Abavubuka bakwatiddwa poliisi ye Kibuye ku madaala mu kikwekweto kyekoze mu kiro ekikeesezza olwaleero. Bategeeza nga bwe bapangisiddwa okuva mu bitundu omuli Kisenyi, Ntebe, Mukono n'ebirala okujja okutega abantu b'e Makindye nga bwe babakuba olwo basobole okubanyagulula. Bongedde ku nti kyokka olutuuse ababaleese ne babeefuulira era nga baadde bawera 40 wabula nga poliisi esobodde kukwatako 7. Ani abatumye? Tebansanze Kibuye waali erinadde ngenda salama bakuyayine. Kigambwa nti babakwatidde ku paaka ya taxi ye Kibuye era nga babadde batega emmotoka nga tebazikkiriza kuyingira. Abeerabiddeko n'agaabwe bategeeza ng'abavubuka bano bakira bwe babasombera mu taxi nga batuuse ku ssaawa 10 ez'ekiro ne batandika okulwana ne baddereeva ba taxi. Abavubuka era baliko omugagga w'omu Kampala gwe balumirizza okubateeka mu ssente batabangule emirembe. Babadde abantu nga basatu ababadde abatiitu wawonda. Ekiri kyokyaka kyabaddemu n'abakulu abapoliisi kubadde last omusajja yagambye yakubye era essimu n'agamba bannaye tuli eno. Mutaba yisedda wate mujja abana batuusewo dda kyaba ate nga nabo benyini bubazi sigeza wadde wa bapoliisi abadde bagenda obabaakinga ne batajja. Tukitegeddeko nti n'omusanvu guno okukwatibwa poliisi esoose kuba amasasi mu bbanga. Mu kiseera kino abakwate bakyali ku poliisi y'oku madaala nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. William Buyondo yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.